Daniella Atim Mayanja ate akomyewo mu mawulire okuba nga ate akola headlines. Bingi nnyo ebigenda mu maaso era bingi nnyo ebibaddewo weeks eziweddeko emabega, naye kati tubadde tumanyi nti oba biwedde. Munnange, tubadde tuli awo nga wepo. Mbaniriza mwena mwena abali naffe, era nga mwebale kubanga muli naffe, mwebale kubanga mwekumidde ku NCK, mwebale kutambula naffe, mwebale kutukwagala. Gitambula gitya, gigenda gitya? Kansuubire nti buli kimu kitambula bulungi, ate nga nammwe gye muli muli bulungi. Wetuli nnyo obutereevu okuba nga tukutuusaako amawulire ag'enjawulo, era nkugamba kimu nti gwe tuula, kalira, nywera amawulire mbe nga ngakuwa mu bungi nnyo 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 nnyini ddala. Munnange, mukyala Daniella Atim Mayanja ono nga mukyala wa Joseph Mayanja, abasinga obungi gwe tumanyi nga Jose Chameleone, kubanga ezo ago ge mannya agakola essente ku stage, ate aga Joseph Mayanja ago ge g'obuzaale, ago ge amannya ag'obuzaale. Daniella Atim gye buvuddeko yakola headlines, n'akola headlines ng'aggyayo kino, aggyayo kiri, ng'aggyayo kino, aggyayo kiri, n'asabukula, n'akola bw'ati ebyaliwo mu maka gaabwe, ebyaliwo mu bufumbo bwabwe ebbanga eryo lyonna, biki, ng'atta kino n'atta kiri. Oluvannyuma abantu okuba nga baamusabula nnyo nnyo nnyo, baamusabula, nkiddamu, baamusabula ku social media, n'avaayo ne yeetonda n'agamba mbu essimu ye yali yabbibwa, mbu mu kubbibwa mbu si ye yapositinganga ebintu ebyo, naye nga mujjukire buli kintu kye yali apositinga ng'ateekako ne evidence. Ne twebuuza, yeeyo gy'ali wano wano eno mu Uganda, twandibadde tugamba nti oba oli awo abantu bakikoze baswaze celeb waffe, naye ate eyo emitala w'amayanja gy'awangaalira, ani asobola okuba ng'akola ebintu ebyo? Abantu ne bakisirikira ne bagamba, "Owaayi, katukime amazzi nga bw'agambye tukite." Munnange, tubadde tuli awo, ate amawulire ne gayitingana nti Juli, Daniella, sorry, Daniella mbu yakoze omukutu gwa YouTube, which is okay, naye mbu omukutu guno mbu gwakubanga ajja kubanga nga ayogererako oba nga mbu ajja kubanga ng'ayogererako experience ye, buli kimu kye yayitamu mu bufumbo bwe ng'ali ne Jose Chameleone n'ebyaliwo mu famire ye. Kitegeera mbu ebbanga lye yamala ne Jose Chameleone mu bufumbo, biki bye yayitamu, famire ye, naddala essira aliteeka nnyo ku maama Proscovia Mayanja, maama wa Jose Chameleone. Oyo nno gw'alumiriza ebbanga lyonna nti omukyala oyo si mwangu, nti yategeerera abatabani be, era bw'oba nga ozze ng'omugoberera olabira ddala nga ng'alinga agamba nti maama ono ye yavaako okuba nga yamulemya obufumbo, nti kubanga teyayagalanga Daniella agambe ku mutabani we, teyayagalanga Daniella acomplaininge nti mutabani we yakomawo atamidde. Kale ye Daniella nga ye mu bigambo bye nti yali asuubira maama okuba kutuuzaako mutabani we, oba oliawo n'amubuulirira nti kino na kino, nti naye maama we watwalangayo ng'ocomplaininga, ate ng'addira ggwe n'akola ki, n'akuvuma, ate n'aleka mutabani we. So ebintu bingi okusinziira. So yavuddeyo n'alangirira nti omukutu ogwo ajja kuba nga ayogerangako life experience ye ng'ali mu bufumbo, ebbanga lye baamala mu bufumbo. Wabula ebintu bino tebirese Bannayuganda kyekimu azini, si basanyufu, si bonna, naye abasinga obungi. Nalabye comments nga si nnungi, nalabye comments nga bamulangira bintu bingi nnyo nnyo, kubanga bazizza emabega olutambi nti Jose Chameleone, oba mujjukira gundi ye interview waliwo gye yakolanga n'agamba tikyamutwalira obudde okuba nga anoonya omukyala eyali alina qualities ze yali ayagala, era n'agamba nti qualities ezo yazisanga mukyala ono Daniella. Okitegeera? Ne Daniella kyemmanyi nti naye kyamutwalira ebbanga okuba nga akola ki, anoonya mwami alina qualities ze yali ayagala, eventually naaba nga agisanga mu Jose Chameleone. Naye nga womanyi nti ebintu waliwo ebituuka ne bitatambula bulungi, era tebyasobola kuba nga bikola ki, Bitambula bulungi, naye lwaki abalina Uganda babadde banyiivu oba nga banyiivu, kubanga bamwogeredde ebintu bingi nnyo? Bayogeredde Daniel ebintu bingi. Nalabyeko abamu nga bamugamba, "Kati kusaba divorce, ojje wano otuule, simanya kyoli biki biki." Ebigambo byabadde bingi nnyo naye ne bamugamba ye lwaki teyeewumuzaako, nti omwami waaba yasobya, kale tugambe yasobya, naye ajjukire nti balina abaana, Oli taata w'abaana be, of which saawa yonna ayinza omuzza, kubanga abaana be balenzi ate bakuze, ate tebakolanga, tebaseparatinga, kale tebakolanga, tebasabanga divorce officially nti tugambe nti they divorced, nedda. So ekyo kiba kitegeeza nti Daniela akyali mukyala wani? Wa Jose Chameleone. Era bamujukiza ebyo byonna byonna ne bagamba ye, "Lwaki luli watugamba nti essimu baagiba?" Nti ne tukkakkana ne tugamba katubireke, naye kati ate YouTube otukakasa nga bw'ogenda okuba nga oyogerako experience gye wayitamu ebbanga eryo ng'oli mu Mayanja family, nti ekyo kiba kirekawo abaana, Tiwandibadde otunulamu n'ogamba nti, "Aa, ebyaliwo oba byaliwo, still oyo akyali mwami wange, kubanga tulina abaana bakulu, tulina abaana bakulu, nti ebyaliwo tusobola okusonyiwangana, buli omu ali yekka. Lwaki oyagala olemere ku nsonga, olemere ku nsonga, olemere ku nsonga, olemere ku nsonga?" Tebabadde basanyufu. Ate ng'ekyewuunyisa, Jose Chameleone tavangayo kwogera ku nsonga ezo, bambi musajja wattu. Era kyatwalira Abannayuganda ebbanga okutegeera nti Jose Chameleone yayawukana ne mukyala we, kubanga ye buli baamubuuzanga, apart from post eri gye yakola, yali oba 2018, naye post eyo teyamalayo yadde ddakiika 30 n'agideletingayo. Abantu abo basuspectingira nti waliwo ekikoze eki, naye okuva olwo tayogerangako mu mawulire nti yayawukana ne Daniela, tayogerangako kintu kyonna nti oba kino na kino. Era mu mawulire bamubuuza, yagambanga kimu nti, "Aa, nayagala abaana bange mbajjewa waneeno mu Uganda, nti kubanga ebintu bingi, nti batuwandikako ebintu bingi nnyo, nti ate abaana baffe bakuze, nti ekyo kibaleetera okuba nga kiba affectinga psychologically, nti nensalawo mbe nga mbatwala emitala w'amayanja basomere eyo." Jose Chameleone talina yadde olunaku yadde nalumu yali avuddeyo nayogera ku mukyala we ekintu kyonna, tekibangawo. Tomanya, maybe nenze sikiwulirangako. So basabye omukyala ye, abange, lwaki naawe toba nga osirikira? Woba byaliwo byaliwo, naye jjukira mulina abaana bakulu, era okyali muka Jose Chameleone, naye ebyo by'oyagala okuggyayo, by'oyagala oyogereko, ebyo kiki kyo? Ate olwo wonaabyogera ofunemu ki? Si basanyufu bambi eri Daniela. Era nno nalabye abantu abamu, wabula Uganda esesa, waliwo be nalabyeko nga bagamba nti nti Honorable Minister Nyamutoolo nti yingira mu nsonga egyo. Ne neebuuza, ayingiremu akole akolewo ki? Si minisita nti waki, nti akola ku bintu bya family and what what, obitegedde? Kati ayingiremu akolewo ki? Ate biri byababiri bagamba nti abafumbo munnange we baba oba abaagalana, ggwe owabweru tossaayo kikyo, bano ojja kuba nnaku lwankya baddingane. Ate nga jjukira nti mu butuufu balina abaana abakulu ate ab'obulenzi, so tusuubira nti anytime Daniel alikomawo, oba Jose akyaliwo oba takyaliwo, alina okukomawo, abaana be bamukomyewo era maka gaabwe. So you never know, one day, one time. Era bamusabye nti, "Munnange, ebintu ebyo byaki? Lwaki tobireka? Woba wamanaginga okubisirikira ebbanga eryo lyonna, tuba tumanyi nti oba wahealinga ne biggwa. Opostinze n'opostinga n'opostinga ne biggwa, nti era tekikumalidde, oyagala ne ku YouTube channel obe nga by'oyogerako, nti omusajja mulekere awo, leka kubanga omuweebuula ne famire ye. Wakiri ku lw'abaana bo, aba famire eyo giweeko ekitiibwa." So muwanange, simanyi oba bijja kugwa bitya oba binaakomenkereza bitya, naye nga essaawa ya kakati wenjogerera gegwa mawulire agali mu nkuubo aga Daniela okuba nga yagguddewo YouTube channel, mbajja kubanga ng'ayogererako life experience ye gye yayitamu ng'ali mu Bamayanja family. Musigale naffe tukome.